saba olowooza okozesa obusiru bwo ngaoli otibona nsibira ebintu njako nteka nkulaga enzize nago nitusobola kwira wuwo era tojja kwira mukumbona mu maiso go tolijja kwira mukumbona wuwo oyinza okulowooza otya komyakomya tosobola kunkomya tosobola kunkomya wabula ensonga nio liri kuyingira mu poliisi kyensobola okukoba onsibire buli kyoiri nti kyange mifaliso makateni mmere yange gyeneegulira togyagikombaku era ndikwenda nkulage nti omwana wange weneezaalira leka ajye mu mikono gya dada wasooka abonaabonereyo ntobe n'ensi nfune waawe enaaba n'omwana wange tolowooza oti ndaasirana n'ensi eno atabuse olowooza okozesa obutamala n'obusiru n'obutumbaavu ye wenkulingira iwe ojaawe amazzi iwe wenkulingirira woza munamagezi olowooza oti wonaasiba ebyange n'omira etaano ku saluuni mbwe era ndakutya eranda tisobola wabula tisobola nakukwirira embweye tisobola kuba oswaza buswaza tisobola era tolowooza oti webisibye enzimalo ndijja kwira eyoewo kyenja okuyambaku okwira ndikwira kunona bwa mwana wange oba ty ekyo n'ebisigare munu batwala kuba oli munaku ndidi nti ebyo byonaatunda ofuna edinaakuliisa n'emere yiyo lya kijasika muguwaniibwe kuba totegeera otole endaayo nayina gyolowooza okulya okunwa tolowooza otira yita ku mwala wa walumbe tizenda kankusomeseeko eisomo nti njewa omusadda wange era yankuuma n'omwana wange olulimi nga lwaki silutegeera omuntu oyo gwowulira marion bawe taata w'omwana we ye ambrose bakkaanya oluvannyuma lwabombi okumala senior 6 omulenzi n'agamba nti omanyi bebi sente ezikwongerayo zibuze mbadde ndowooza nti kati nange kankome wano mu fomu 6 njiribe olabike ng'ogenda ku kampasi osome omalirize bwona oba obulungi nja kuba bulungi bwe binaaterera ewuwo bijja kuba nga biterera ewange teweegomba kumanya gye biwunzikira nga brother ambrose ye kenyini yeeyogerera ensonga nga bwe zigenda mu maaso okutuusa kati ezo z'owulidde voice notes za sweetheart we marion yamuyisaamu eggaali bw'atyo ebyo bigenda kubeerawo mu show eyakawungeezi ojja kwongera okugitegeera nga tuuliza love story ya brother ambrose n'engeri gyali mu stack mu relationship gyagezezaako okudduka enfunda ziringa nnya naye nga marion yamugamba wabula osaaga oba yawulira kayimba kange kali akagwasembayo nti ndi ku migugu gyo bwobanga ogenda osiba onsibirangamu kubanga tuli kabani ku ndongo nkwanirizaako ku show ey'olwaleero nga nze sozimo tubeera mu love stories love issues family matters bwe tweyambayambamu ebyo ebitusoomooza ebituzoganya mu nsonga ez'omuhabbati nja kukusaba onzikirize mbe nga nkusomera meseji ya sista wano alabika okuba nga ali stak tulabe engeri gye tuyinza okumukwasaganyamu kangende butereevu ku meseji ye hello brother Sozmo, I have been with my husband for a long time this year. We've been going to make 5 years, but all along asking him to visit my parents while giving me excuses of money. But all along I have been patient and he was doing all stupidity. Tulina omwami wange gwe tugenda okweza emyaka etaano nga tukikwasaganya. Naye ebbanga lino lyonna mbadde mu gamba abeere ng'akkiriza tugende mbazadde babeere nga bamulaba mu butongole ndowooza kwe kwanjula oba okumakinga the relationship official naye ng'omwami yeekwasa obusonga wano nawali n'okweyongerayo nga obugumiikiriza bwa sisita tabulabye wabula okwongera okukola ebyekisiru olwo nno nzivuunula when I see him with girls and I ask him about them he said that those are just friends but nga every weekend ba just friends babeera ku zi beach and one day I decided to leave him ela I went to stay with my mom on Entebbe Road for 3 months but here he was apologizing every day bwe mulaba ne bagalo child ne mubuuza nti abo tubayita tutya nga ngamba nti abo mikwano gyange just
azatambula nange nakugamba nti owuliranga nnyo osangayo ebirowoozo omuntu bagamba nti he's just my friend, she's just my friend, just my friend, just. Kyavudde agamba nti ng'amugamba nti abo ba just friends naye nga bayita friends just friends babeera ku zibbiiki buli kaseera, olumu n'ensalawo muviire ne njolekera ewa mmange ku ntebe road gye nabeera emyezi esatu naye nga buli lunaku aneetondera muddire. Nze Beatrice okuva mu Dembele Properties and Associates. Bakasuma baffe tubeebaza okuva emwatandika tulaba ku screen zammwe ku masimu gammwe mutuwagidde abasingayo munkubira amasimu mumpita Kiwawu Estate. Kituufu muli batuufu naate nnyongera njagala nnyongera okubawabulamu. Kiwawu Estate yes naate si ye company. Saagala olabe eddembero ogamba ati eddembero y'ani ati Kiwawu Estate y'ani. Kiwawu poloti zaffe z'ekiwawu ye Kiwawu Estate eri awo. Naye kampani yaffe bagiyita Dembele Properties and Associates. Ng'era w'olaba ekigambo Dembele Properties and Associates for quality and trust. Era nkakasa abatulozezzaako quality and trust. Mbaletedde ensangi kilomiteji okuva ku main zonna poloti ziri w'ataano ku kikumi ataano ku kikumi naye mbaletere Nakirebe era kilomita eri egi okuva ku kkubo era poloti zirimu ataano ku kikumi ataano ku kikumi. Tukubira ku namba zaffe era engeri za bulijjo ze ntera okubasomera ku Airtel oso tukubira ku 0752110514 oba n'otufuna ku MTN 0760764386. Then mommy told me, please give him a second chance. Maybe ategedde ensobi ze because me, I have two children, but for him, he has only one that he got me when I had one child and then I produced for him, which is okay. But at this time, I'm regretting why I gave birth quickly. Ono yayinayo omwana we kati we yayingira mu relationship nono ne bamuzaala kati n'abeera n'abaana babiri naye nga gayi yayina omu. Maama we amugamba nti omusajja mwetondere omuwa omukisa ogw'okulala akubanga alabika ng'alabye ensobi ye naye n'agamba nti kati mbye jjusa lwaki namuzaalira omwana amangu n'embiro nga twakatandika okubeera ffembi. Because he told me no enough money to go home, he decided to go abroad and he was working ensingenda jireka. He was working for some good years, but before a year, he sent me money and I also came abroad to work and we started working, but not sharing our money, no. Akonako wangaza, but not sharing our money, no. And everything was okay. Nti olokubanga yagamba ntayina sente za kugenda kola mikolo yasalawo agende kucheyo abelenga anonyayo sente era oluvannyuma lw'omwaka yampeereza obusente nange nembanga ngenda ebweru nkube ekyeyo naye nga tukola sente tetuzigatta n'agamba nti nedda nga tetuzigatta era ekiseera ekyo buli kimu kyali ng'ekiryoke. Then last month he went back for vacation. Imagine yali tangambye nako nti addayo kuba twali twateesa ajira anindako tuddireyo mu kiseera kye kimu era n'abiwulira buwulizi ng'anaatera okgenda n'ensirika. Then waali wabula like 2 days nangamba mbu nno bamuwadde vacation bla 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 nga mbuzaabuza ne mugamba okay. And guess what, wali mbivunudde bibaddemu eby'oluganda seetaaga biddamu. And guess what, bino bye njogera mbisoma nga bibiri. And guess what? He went back home after reaching there. Hey! Netiwaka nebula. Nabanga ali bize. Nga bwe nkuba ampaba muliraanye. Olala yangamba omwana abadde azannya game owa mwannyina. And I said it's fine but it wasn't fine on my side. Era nanjijako. But he didn't call me back. Wait a minute. So because omwana wa mwannyina ali mukuzannya game babadde balina okujjako ku simu to give oli omwana essimu addemu azannye game.
Buba weta gebi ba jebio murembe. Aisha na jemba furniture mati ya banda. Fe ansa. Tuko labuli chiba jejo wa manyi. Ngo jeko coffin. Tuko lentebe. Ebitanda. Emeza. Sideboards. TV stands. Furniture wa mafumbiro. Ngabio nebi kole buwa mumiti. Ejala gibwa. Ku Aisha na jemba furniture mati ya banda. Okirizi wano kusasula mchiba njampora. Okuma nyebi singa wo. Janguku showroom ya fega gade. Esangiwe banda. Opposite na chipande cha nabisunsa girls. Ubayo gira ne hajat Aisha. Kunoti musamvu noti tano. Nkaga muemo. Chenda munya. Noti satu, Aisha na Jemba, furniture mate banda. Abesu kwa monsika ya furniture. And I also decided to keep quiet. Nga when I send messages, he took some hours without opening my messages. While he's online, when I complained, he told me that he is working online. Nenda banga mumalake mirembe je. Katinange nensalao nensirika. Bwe yalaba nga I am quiet, najja n'atandika okunneeyogerezaako. In quotes, omuwife bwe njagala ennyo, bla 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 n'ebirala, nange n'essimu wa time. Kati n'alaga nti ate ye mukambwe nnyo ku kyenkoze n'asirika after 2 days, ne mmukubira ne mmugamba nze bino mbikoye oba tukita tukite. Chochuse nyo, ontisiza, tewalibotyo. Ugu duato, chiraga nyo, echibia tetofayo. Olimulala, nze namanyi nolikwe na soka ukulaba. Olimulala, luachini ndebi suka wano, anganeda. Ndabikanga kulondola. Ndabikanga kubuze mirembe mfunye mwe chirowozo. Njagala kukuwa mirembe ulabo tia chinobwe tuchita. Echintu tuchite babibyo. Tuchite mkule kondeke. Tuleke kwebu sabu zana uolaba. Tuchite na chochigwe chija kunuma nchimanyi. Nja kukaba, nja kubulu wa mubiri, bwebibera, bwebitio. Bija kunchale njinga ino, baja kunsekerera binume, bwebibera, bwebitio. Ebyo bye kubira noto kwata, choka noto fayo, ntio nabadan kubira, agamba chibambi, chicho kundo woze sebinji. Echintu tuchite babibyo, tuchite nkule kondeke, tuleke kwebu zabu zana wolaba, tuchite na chochigwe. Namuko bide simu. Nze Masibera Kangume owa Masiz Quality Beddings esangibwa nansana ku mastowa. Beddings zonna ebikwatagana n'ekisenge nga amasuuka ag'ebika byonna eby'enjawulo. Bed covers ebika eby'enjawulo mubiri mutono, mubiri munene nga blankets ebika byonna eby'enjawulo. Pillows ez'omukka ze bayita fiber pillows, pillows eza sponge. Tuyina mosquito nets ebika byonna eby'enjawulo ebika nga 12 n'okusoba. Ne tuyina carpets ebika byonna eby'enjawulo. Bathrobes tutunda nightwears ez'abakyala, abasajja n'abaana. Katenzi, tuina doa matsi, ebike bienja uro, tuina cushion pillows. Aba ina decoration zi, tuina cushion zi. Aba entebe, aba didinga nefani chawaro cushion zi za favorites. Ze tutunda nga ziri already made. Tutunda bintu binji, bionebu kwa tagana neti senge. Generale, faba didinga nari. Masi quality beddings, esangiwa, nansa na kumastowa. Tulima katuga cheap hardware, ne shell, petrol station. Opposite ne stage ye Chebando wansi wa Epic Mote. E number ya fe erine ku WhatsApp eri 07 08 70 21 98. Njiddamu 07 08 70 21 98. Namukubire sim. Ne mugamba bino mbikoye oba tukita tukite. Hey! Yangamba, okay.
najjako. From that day ne mwesonyiwa. Bwe namwesonyiwa kati bwe bwakya nanteerako message mbu morning, just like that. I blue ticked it and then I cleared the chat and we both went mute. Era after one day, nankubira nengano kwata. Then nakuba omwana ekifaananyi nakimpereza. In short, nti mwana yali yeetaaga okwogera nange era nakuba it was a video call but I didn't see him. So I talked to my baby only from now. It's now 1 week, no single message in between us. Now, nsaba ku magezi. Awakyaliwo laavu kweri. Naye aza ate nakooye n'okusinziira emabega byonna byazza nkola. Mpulira njagala kukitabambi. I'll be happy when you reply me. Thanks, brother. Okusinziira bawulidde message eno, sister bwali ku mawanga nga anoonya ssente n'engeri relationship ye bw'eyimiriddemu kati, wandi mu advise nze kukola ki? Njagala okwesa ebigambo ebitajja kubeera biwanvu nnyo, naddala eri abatannaba kutuuka mu mbeera eno. Omutawaana oguliwo ennaku zino mugenda ne musaasira ennyo batabani ba Falaawo. Mugenda ne mbasaasira ennyo. Okubasaasira si kibi n'okusaasira ku balancing bwe. Kakati mubasaasira ne mukompromisinga ebisembayo ne mubisoosa. Kakati mutambula along the way nga walo byowulira by'ogamba nti kati byali badde bikola nga byalina na kusooka nga waliwo okusika omuguwa. Siwagira kya mwana wa buwala kutandika kubeera ne guy nga tebannaba ku kimaking official. Take your time, study him, n'ebyokutandika okugenda mujje mubeere mwembi. Mutandika okuzaala nga bwe munoonya ssente, bwe munaazifuna, mugende mu bakadde bamikwano, ekyo kye bayita okufumbirwa ku bbanja. Abaana abawala bangi babawasa ne bali kulooni. Buli muwala ali mu bufumbo nga tebuli ligo, tebuli mu mateeka. Toli legally married with that person yakutuuza naye kakati omanyi nandyagadde omukolo nga mulungi, kakati twalitandise kubeera fembi ne tubeera nga tukola bwe ziwera, kitegeeza nti gwe kennyini nnyini indirect or half of it ogenda kubanga weewasa. So n'ezigenda okukuwasa muzipakasa babiri, olw'omusajja ali kubala mu ddi amagezi. Abaana ab'obuwala babawasirizza ku looni, muli mu bufumbo ku mabanja, kubanga omulenzi wamutegeera n'omulumirirwa, naye nga twebuuza nti gw'olumirirwa n'akulumirwa. Sigaanye eriyo abatonotono abaami abajjukira abakyala baabwe era ne bakola emikolo egy'ekitiibwa. But I want to tell you, we can't just confirm and make it official, making it enkola nti sooka obeere n'omusajja mukole. Mwe abaana ab'obuwala, abasajja eri nga beekengera ng'era basuggestinga nti ne kati okuwasa omukazi, okuteeka ssente mu mukwanjula, okuteeka ssente mu mbaga, walisoose n'obeerako naye, n'olaba ebintu bitambula, kakati n'osalawo oba omuwasa oba tomuwasa, simanyi olaba bwakutwalira ku probation. Kitegeeza nti waliwo emikisa gy'obutakimaking official n'okukimaking official. Nga bo beekengera, gwe weekengera ki? Kya nsonga tubeere abantu abakulu omugambe nti mukwano sijja kufaayo, tukole kyonna kyonna kye tusobola okukola mu bajeti yaffe, mbeere mu mukazi wo mu mateeka, mbeere mukazi wo mu butongole. You will compromise. I am telling you, these guys basobola okwerabira ng'abaana b'abantu. Sigamba nti mu draining abasajja mu bakakokola emikolo togimukaka ne mugondezeemuko nti oyinza ngu oyagala omukolo gwa kitiibwa. Let's make it simple. Let's go civil. Tukole emikolo gyaffe tugende mu kkooti batugatte, kubanga mbabuulira nkyakyogera n'emikolo gye bagatta mu church era gavumenti yeebeera egasse. So the church already egatta on behalf of the government. So let's save money and go straight to the government batugatte bwe tulifuna ssente nga tukola emikolo mu butongole, nga tujanjawaza Stabuwa ng'akikuba, Mary Bata ng'akyankalanya, Kozimu nga gy'ayimba gw'asembayo, ng'ekintu tukimala.
Kubanga bya dodging abyalabange ebimukalubiriza biri mu millions of money mungena kusasanya million ya 5 million 10 million ya 2 kino kye tugamba kubanga ku nkomo yo bina byetugenda okukola tuli deba service provider tulezo na bali tukoze ebye bay byona ku nkomo ekikulu ye certificate eri gye tufuna nti nze nawe tuli bami mwami n'omukyala abempeta abatongole ku byona ku nkomo yo byona kiri kye kikulu. So let's grab that. Let's get that. We will not spend like even 2 million. We will not spend that money. So let's be me and you. Abagate mumateka. Kakata andike tukole. How about that? Nolecho, binongeza ako kubiba gamba. Bamikuwa nense kanuda maso munga kanule. Atebo kakanula toga jayo. Funanobu tiyo kwa sizeyo buoti. Gabelenga ganywele deyo. Chiche ntegeza mobido. In case of anything, ingo inawewe kubire nduru. Nabanyumiriza mkwano gwange ali stuck na kuwata emilioni za Uganda 5 na aziwo musajja nga tunze share ye kati bawu kana bali mukulepuka wallahi omusajja mugamaze tompanga ku cent enjawulo jalina nti bano bagatte kubanga sente bwe yazimo omusajja yazinvestinga kati byonna bya investinga olokubona omukyala we mu mateeka jaga loko kakaswa mchana agenda funa obwenkanya kubanga okwawukana kubaletera okugabana echo chali kushua kala agenda bata jeyo zili atano direct za yawo msajja no kuita mu share ye kuita mu mogabogwe era aline ngiri ja joko kabira mu chikonde akaba mpola mu chimugunyu akabi salimu nolecho kino njagade kisoka kitegerekeke sister tuje. Oine bibuzo bingi ku relationship wenu. Sija jita marriage. Nine ekintu ekiri simple kyentera okukwesa. Ngangamba nti oli muntu mukulu. Akaseera kano kakwetaagisa kusooka kukkakkana ng'oggyewo obusungu. Bwe tugezaako kukola evaluation, bwe tugezaako okuteeka minzaani, relationships za focus teka ku minzaani nga tukulembera obusungu. Oluusi tukola decisions nga ziri pushed, zisindikiriziddwa ne emotions. So nga tetu wetaka kubira wabezi logiko. Ndine kakati banga li maze mbufumbo buna negayo na mwula mwangi. Emiyake etano. Njagala nsoke ntunulile wan. Zengo mtu bibe chibe binali njagala. Aba mwote kaba namwe kuminzani. Nganawe kenyini nchi waliwaga na tumaze chidefining. Chibe ilao nga chitegele keka. Bobo inachi waliwaga le chitegele keka. Nola bango solo kushituka kone gayo no. Echo chodamu noga well. Nasala wakubira na omu sajono. Binubie njogela aba singo buo njite babikola. Chemba nkugamba nti ate afunye omukisa ngo in a relationship osoka no defining nga kiki kyoyagala mu relationship abamu baki defining nga direct abamu basobola okukozesa common sense nabanga tabiteekangawo mu birowoozo bye nga biri very clear nenga bwe muchallenginga nga asobola okukirowooza nagamaza kino kinayagala mu bufumbo kakati abasinga obungi bwoba omuyambi ennyo n'okibreaking down asobola okitegeera nti kino kyeyali ayagala newankubadde yali tamaze kiteekawo nga kiri clear. Kati ngo gamba omusajja ono emyaka 5 nali njagala tube kuki relationship oba marriage eno etali official nali njira bawa nali njagala kubeera wa kati ngo malo okujjukira wonti wano we nali njagala ngo gisa ku minzaani relationship eno obutaba we njagala kituufu teri we njagala nti teriwo lwaki teriwo waliwo ensonga zozuula nga ziva kugwe lwaki relationship eno toliwo njagala ebibi nabyo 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 bango oli soba ngo kakanye ngo tunulira ensonga mbu tufubwazo osobola okurizoninga that notch take out nti relationship eno nekkiriranya ntambudde nayo nga nekkiriranya ntambudde nayo nga compromising anero chiteta agisa kati gayo na taking advantage of me being naive and nani okakananga anvugide kataka omulenzo na avunanyizibwawa. Bwe ntunulira ebyange bisobola okukolebwako obunafu bwange mu relationship eno obutabeera weeyina kubeera busobola okukolebwako obunafu bwa guy n'ebizibu bye musanzeemu along the way okutuuka olwaleero relationship okubanga teri weeyina kubeera bisobola okukolebwako bwe muteeka ku minzaani mirundi emeka gye mugezezzaako abeeko w'abeera w'omulaba n'ogamba nti omwami wange ayina kubeera bw'ati n'abeerawo oba n'atabeerawo
kati ebyo bwobanga obifunye byosinziirako nowa relationship yoba marriage obubonero nti ekugattako oba tekugattako. Eyo formula nsaba abadde tagiina ogiyige obitunuulire ogambe nti naye omusajja ateekateeka okuba nga tugenda kutambula ffembi bwe tuba twakkaanya nti bw'aba agenda ku vacation ajja kunindako tugende at the same time oba enziba nga lunaku lweru si lunaku lwerumu flight nnyonyi tetulinyeyeemu tetutukidde mu budde bwe bumu but a day or two nga tugenda kusisinkana ekyaddondo ng'abaagalana ng'omwami n'omukyala. Omwami yakola bulungi n'anteekamu ssente era nsaving ezange ye n'asaving azaakola tujja kulaba bwe tukitambuza awo tuli ku traka nti tetuli ku traka. Omusajja yatandika kukutana bintu bye agenda okuŋŋamba nti baamuwadde vacation nga nnaku bbiri agenda kufuluma ayingira ekyaddondo. Omusajja ono takomyawo bw'atuusa ekyaddondo talikkiriya si mulambulukufu netiwaaka ebula ababbize kyokka ku online omulaba agamba akolera online ekitegeeza nti akolera ku WhatsApp abeera ayogera naba client paka ddi alabanga ndaba nga tampa budde olaba bw'oba n'ebibuuzo naye nga answers zonna ozirina. Kakati ebiseera ebimu abamu agoyinga mute n'asirika n'agamba nti ono omuntu maze okumuzuula nti tangasa nyinza luba nga nze buzibu mu relationship eno ndeka nze mumalako emirembe yeetaaga okwetaaya n'abantu be kati nja mumukalubiriza nga ninga amulondoola n'asirika. Walo by'otasirikiramu kubanga mulina omwana wano abamu bw'alaba nga tekikola akomunikatinga nti okusinziira ku nsonga bw'eti ne bw'eti ne bw'eti nkuwadde ebbanga weetereeze. Okwetereeza kwo bw'ovaayo ne communication eraga nti you're done with me it is fine we'll see how to go about nga tuko parentinga ku mwana waffe. Bw'obanga osazeewo okudda mu bulamu bwange ng'olaba nti okyanneetaaga tujja kuddamu tutuule kubanga ekintu kino kize kiyogayoga ekiyumba kino kifuuse kiganyegenya so we need to sit and see how to go about things from now bw'obanga onootambula nange. Anaakomawo bw'akomawo ng'omanya nti ebintu tebigenda kuddamu kutambula nga bwe bibadde bitambula kiteeza nti relationship tuddamu okuzimba ebintu bino mu ngeri endala. Gw'ozudde ng'asazeewo butadda ng'omanya nti biruma naye era kiri beta kubanga tukitegedde mbadde nvudde mu buzibu bw'amaaso kakati tugenda kutambula nga manyi nti ndi omu oli twogera ku bya mwana. Emyaka mingi gyonoonebwa abaana ab'obuwala n'abaana ab'obulenzi oba olyawo mu bintu by'ogamba nti tubisibawo busibi tubikaka bikola amakulu naye nga tebijja kukola makulu. Mwannyinaze ne muganda wange tugenda kuwulira story endala olwaleero ono sister ate oli brother Ambrose yeyeyogerera ng'ayogera ku nsonga ze era n'omuwala Marion gwe yazaalamu omwana balina omwana waabwe ne bali mu kugalangatana nga talaba makulu ga relationship oba marriage ejjudde okutulugunyizibwa okuli direct n'okuli indirect bwe kutyo. Bye njogedde ansa zange si z'oba otwala kozesa bye njogedde okugattagatta butya bw'oyinza okugoing about your situation okufuna ansa. Bajja kulangira ali kati wakola ku busente namuteekamu ssente n'agenda ebweru ate bakyawulira akyandabawo abakazi mubamanyi nga balinnye ku nnyonyi bafuuka kirala. Munnange mbabuulire okugenda ebweru kulina olufu lwelukujja mu maaso n'ozuula byotwetaaga ennyo mu bulamu bwo n'obibalansinga nebyoyagala nomana nti kati no mbadde nkyagala ne kamprioritizing kye nneetaaga. Omusajja ono mbadde mwagala nnyo omukazi ono mbadde mwagala nnyo naye ndaba ng'abadde anvuga kifulanne nga ate nsedduka kuba oba ovudde ku levo y'okusuula obusuuza ekikolo kya mwogo mu ttaka ne kimera n'ogenda n'osigula n'ofumba nga twetaaga okulowoleza obulamu okubeerawo mu budde bw'obutiti ne mu budde obutali bwa butiti kitegeeza okubeerawo nga kyeya nga si kyeya okubeerawo ng'esizoni ya mmere tugenda ne tusigula n'okubeerawo ng'emmere tugenda kugula buguzi nga tuyiga okwetegekera. Bannange muleme kukozesa bubi kigambo ekyo nti oli bwe yagenda ebweru yafuuka kirala yalabuka waliwo abalabuka ne bakisussa naye n'okulabuka okw'okubaako bye tugattako nakwo kusigala nga kukulu nnyo.
nsaba mukama akumpeera ekisa, nsaba mukama akulungamye mu byenjogedde. Sigamye nti yawukana n'omusajjawo, kyokka ate mu byenjogedde sigamye nti sigala n'omusajjawo. Mbikuteereddewo bitemeeteme ofune ansa eyawamu ng'obalansinga n'ebyo ggwe kennyininyini by'oyagala, bye wali oyagala, olaba oba oyitawo oba toyitawo. Tojja kumala budde nga weesiba ku muntu atakuliko, kubanga it will not make sense, my dear. It will not make sense. Mukama akunjagalire, mukama akunkuumire, emikisa n'emirembe gya mukama gyagabira abantu be gibeere naawe. Bye bye.